ekitufu kyo kiri nti abaana abavuma Bobi leero naye kankoleko vidiyo nga ntambula nti abaana abavuma Bobi bamuvuma kubanga baagala okufuna omugaati gwa leero owaka breakfast naye ate abaana abawaana Bobi bamuwaana lwa nsonga balabanga eno gye bali oboolyawo nga bafunye omukulembeze omulungi ayagala ensi ye ayinza okukola kye bakola wano w'olaba ndi mukyala eyo nenyinza okutambula olugendo mailo ne mailo nga sirabyeko kataka yadde nga nakagato ke nayambadde kaba ka white kakyali ka white kakati gwali eyo ng'oli mu Kampala naye weebuuze ow'omusolo oba towa bw'oba ow'omusolo ki ekiremesa okuzimba pavement nga buno n'oba ng'oli mu kibuga ng'oli akakasa nti oli mu kibuga toli mu kyalo kyokka nonze eno gye ndi mu kyalo enkoko gye ziteeka ebigere ne bw'otunula olabanga at least waliwo ekiraga nti sente z'omuwoomusolo zirina we ziraga mwana watto eyo y'ensonga lwaki abaana baagala nnyo Bobi kwaggwe omuntu ayagaliza ensi yo olina okwagaliza ekisinga ebiseera ebisinga bagamba olina okwegomba kukuleetera okusobola okukola ennyo naawe era kyobola abaana abasinga bonna kati abajja ebweru yeegomba munne kyakoze naye n'agamba naye kaŋŋende yaddawulira abafa yaddawulira abakolaki n'agamba ekijja kijje naye kaŋŋende nkyuse ku bulamu bw'ensi eno kitegeeza naawe ayagaliza ensi yo olina okuba nga weegomba ebisinga obulungi n'obyagaliza ensi yo tewali muntu ayala kutambula mu kibuga wakati ng'ali mu motoka kati totambuza bigere abatalina motoka naye gwali motoka ng'otambula ezina ng'olinga ali mu maganda oba okitegeera tewali akyagala naye mwekwenya kwenya kati omwana abaye nagaa naye bannange kino kinakuwa wht taate biki biki g'ovuma Bobi kubanga oyagala mutwalo gwa leero naye weerabidde kati okugeza emotoka zino oziraba zipaakinze wano zaasuzeewo naye tewali nimuntu nayinza kukwatako yadde ajjeko natti nibwe zimalawo omwezi mulamba Kampala bwe yalibadde bweti kubanga abasirikale tulina abamala naye ono tujina kusangawo omusirikale naye tulina abamala kaza kintu kiba nga kitegeke naye gwe oyagala kuvuma muntu kubanga akuwadde omutwalo ne weerabira nti omutwalo ogwo gwakuwadde ate nkya mwana wattu ng'ogenda okukozesa okugenda mu ddwaliro nga tekukumala naawe otuukeyo mu ddwaliro ng'amalagala tegaliiyo oba okitegeera naye ngali muntu yali yagadde wano bwe bantambula ya lukalu ffenna ng'etugasa ffenna nga tuli kintu kimu naye buli muntu ayagala kendiddeko keekange yes koliddeko keekako kituufu naye weerabidde nti ate omwana wayinza obutafuna mukisa kulya kwako nga yeetaaga ensi enteeketeeke nga buli omu ajaamu oba okitegeera sigamba nti omunene yaalina okujaamu aha nga buli omu mpulaningire mu mbeera eyiye okusinziira kyali eyo ye Uganda gye twagala si mutima mubi era buli mwana gw'olaba ng'ayogera ebirungi by'alabye abatabyogera mu mutima mubi kubanga kyemmanyi omuntu atakwagaliza takubulira kiddako naye omuntu akwagaliza y'oyo alaba ne yeegomba naye n'ayagala akikola ekyo kyokoze eki kyokoze kati ebaana abali eno nti lwalaba ekiri enagamba nekikeera ku makyanga bannange ne Uganda naye eri bweti omuntu yaalibadde bulungi naye kaakati gwali eyo akayanira omutwalo ogwa leero ayagala akawalagi ovuma n'ogamba ii naye woovumira bo motoka zibatambuliramu teziwulira binnya era baakibalangira naye gwe mukazi wattu musajja wattu ogenda genda emulago ng'oli muyi ogenda okutuukayo ng'okutuse n'okutuka lwabinnya biri mu kkubo so nno ffenna tulina okutereeza eggwanga lyaffe nga buli muntu gy'ali gy'asinziira okuweereza yagenda mu buddu okulaba nga weegomba naawe n'ovaayo n'oyogera oba oli awo abatukulembera baligamba ketukyuseemu kubanga buli kimu olaba nti kyangu kyakukola naye kizibu nti akakundika abantu kasita keefuula akeeyagaliza ennyo okusinga abalala mwana watutunze endowooza ebyo byebivaako ne singa buli omu bamupulaningira naye amanya buli munnayuganda yenkanankana omwavu omugagga ffenna tugula mu dduuka lye erimu kyalibadde kikola amakulu kyalibadde kikola amakulu naye ebyokuteekamu classes buli kimu nekibeeramu classes buli kimu n'entambula netuuka kubanga erimu kilaasi wanatasobodde eggula akamotoka kake osobola okutambuza metro
solo kutambulira mu metro no mwana watu no tambula no mugagga yeka sabanga sizayo kokoza ntambula ya lukalu mba mufanagana twaliwo metro ntino yaba yabagagga nyo ateno yabavu ateno omwavu na ye bamuntegekera mu ngeri ye kati okugeza ngenda kuyingira wano mu metro neroje ngendo kokoza naye olaba nimwo bogenda waluo utuka nebakakasanti obugali bulibawo sibuli mududa agenda gaggawala bamuterawo ana parking akagalike na ingira metro bamalo kuingira metro kagali bamubalanti abera muntu era nae bamutegekera wawana parkinga deka tuono wa parking ya kagali mu Kampala ojisanga wa kwegamba owa kagali ye tabalibwanga muntu na yeno bamubala niwe kibera kizimbe niwe abera wakuzanyira wonna walaga bamubala kubanga baba manyi nti nno naye munna Uganda ate bana Uganda tugenda kwenkanankana naye kati ebye wapi byogerako aha bajja kugamba gososolo yagala abantu kwavuwala naye nga kye kintu kirindi bobanga oli munsi buli munnansi alina okubeeranga ategekeddwa okusinziira ku kapasite ye gyalimu nga ye sigama nti ensi erina kutegekera bagagga bokka no n'omwavu naye abeera munnansi ate era batemena gye bagenda kumutwala abeera munna Uganda sokulw'ensonga eyo abavuma abalaba enkyukakyuka mutuvume nga mulekamu mumanye nti kyetuliko kyakwagaliza nsi yaffe kulaba kiki ekisinga obulungi n'abakulembeze abali eyo bwababba kale yenyigemu mu mutima Katonda agambe naero nzibye nnyo kankolereko bannansi kati ekibuga tuteke mu pavement at least abantu bakomoko enfuufu Kampala ekyo nakyo tukimale enguudo kitusukayo tuzimale nalabye juzi ani deputy speaker Thomas Tayewa yadda alambula oluguudo luno olw'e Katonga n'agamba bannange twabawa bilioni zimukaaga naye omulimu tegunatuuka yadde ku 40% gukyali ku 30% sente mwaziteekawa minisita ng'atandise okupalapalanya ate pulaani yali yakuyita wano kati yakyuka kati yazze eno kati ate tugenda kukola bwe tuti n'ebyonna nga byakupalapalanya sente ze baawula bwewozi balabe nga bazimba oluguudo olwali luguddeyo speed kati mutandise kuleeta excuse kyokka ate nga ye mwe beebamu abaawa budget naye ffe eno tutambula moroka esobola okuyimirira n'ekulinda moroka eyimirira n'ekulinda mwana wattu nga tewali kataala naye gwe Uganda giyingira omwana ajja kukuba omwana ajja kukuba enziga